nze siri entertainer. Tolikazanyirize nti bwenzija wano mumpulirize ne wiki yokubiri mumpulirize ne wiki yokusatu mumpulirize ekindeeta wano kubateeka mu kinyusi kubakoola tolunaku lugenda kukyaba sebo ne banyabo nga buli omu agenda keka mwana tuyingira olutalo olujjako nakyemalira simu kalulu kyagulanya kalubaka mu watenyezo muzambi obululu kyagulanya mamu akaluko wa president 2021 yali mission. Kwa ina mission efuna mandate muba na Uganda okutambuze ekyo kujako Museveni. Eranga mission yeyo yali clear. Ne tujitambuza ne sokeje funo muziziko nti batwala mukalulu ako ne batuma consultation ne batajitukiriza. Mukalulu ako candidate na campaigning amunga masasi role yali yakaberamu nga bakafanana katya obakafanana katya ino kaberamu. Ne bakwata ne team yabantu bonno kuba malawo ogonga musango nga mwemuli ya nominating mu campaign na yenga rolo jetuwa ino kukola chisoko kumutu usaje ya ina kukola timetable tuwa kuba districts sinyabu lirunaku techiba angawo unprecedented na yenga zetukuwa zili characterized by bullets, bombs, death, arrests mu revolution echisingo kube chikuru akaguo kugwayo basiba abantu wano basiba tibasiba uwa wano mu Uganda basiba bata abantu bata wano tebata bafa bagulirira abantu bagulirira wano tebagulirira ogulirira mukalulu ba bribery enguzi ekyo kiri ne bakira ku machane baganti kutoina kuzanyira mweyo team yangoza nyire mweno mu makaga nachema lina mufuna mu rwatika kubukulembezeka na dalanga kadi yengo uno ali mwene nsi ya ukanda kani akadi